Sande ino kudelta TV. Kwa abasajja abachupuli. Aja, akwa love na abazadde. Na kuteka waguru eno. Ninga abatakwaga kakati bada. Mtu wa dalala akubira lumtakuye anakukubira. They are very boring. Very boring. Good men are very boring. Aba wala. Aba ako neguayagara. Nenga tali serious. Nafunona ali serious okumuwasa. Waluwa abantu abagala wedding. Nga tebagala marriage. Na maliriza. Nga wasiza neibawe. Waka bina kanene. Muga nti obufumbo bulimu obuzibu. Abantu tebawula bintu bino bimeka? Bisatu. Embaga. Obufumbo. No muntu. Gwogenda okufumbirwa. Bianja wu. Tosubwa kudeta TV nga chiwagidwa. Wakawale giwaka ne MTN Momo nyabo. Teka kubutese mituwale evili. Uwa kusinga wu. Ku MTN Mobile Money yo. Oizo kumanda mukisa. Ane wangu lirayemu kutoyota succeed sato. Uwa mkuma wangu sen kumibili. Bole wake.